muzimbi na singa nga abeera nga muzimbi wanju akkirizibwa okuzimba church singa aba afunye omulimu. bwe tuba tukola emirimu tusanga halal ne haram buli omu waali n'abavuga abali mu transport batambuza emigugu matooke oluusi asanga omwenge ganti tutwaleko tutuleko egindi ne puleeti zaffe zino. Buli omu waali wakolera emirimu gye asisinkana halal oluusi n'asanga haram. Bw'osanga nga haram muleke. Ffe tuli bayimamu ba mizikiti sinalabayo kifo kirimu ddiiru za haramu nga kubeera imaamu wa muzikiti. Wali ddiiru awo, wali ddiiru nga te sente zigwirawo just bagala sayini ofuna 3 ofuna 6 ofuna akakadde naye nga za haramu. Weebuuze bwe ziba nga ddiiru za haramu zijja ne ku muzikiti ate mu katale anti oba oliawo mumaze magalibi ng'emmotoka ejja mu parking imaamu salamu aleikum jebali ng'akwata emitwala nange agakuwa gakwata ku mukono akutwala ku mmotoka erina glaasi za bulaka yonna okuggulawo nga mulimu mwana omuwala muzito bwati njagala ompowe n'omukyala wange oyo katikati nga kyategeeza ziri sente emitwala nagenkwadde agali mu kanzu nga mulimu gulwa guno mpoowa kyokka ng'okimanyi mateeka ga shariya tekisoboka. Mukyala muzito bazadde be baluwa kiba kitegeeza batogenda kumpoowa mpa ebyange naye ng'ana gaatadde mu nsawo nawe olina ebyetaago badduga nti badulayi kakati buli omu waali asisinkana haram ne halal. Salla atunyweze bwe kiba nga imaamu ku muzikiti naye abisanga olwo ate wasigadde omulimu bwe gujjanga gwa haram saba Allah akunyweze oguyiteko. So siiti gundi kakati Yasiini ajja mu meeting y'okuzimba kyaya nti olina okugenda mu meeting zaabwe ng'otulamba paatiri bakunnyonnyola nti mukulu Yasiini kye twetaaga nga bayita ku kyaki nti eyo yonna yonna ogiraba ni yagizimba ti Yasiini. Noonya ebirala insha Allah, Allah ajja tuwa egya halal. Naam. Nabuuza nti imaamu